gwe muba mulindirira ku Serena. Amooti naye yali muzannyi kati ate lwaki adda mu paati z'obukulu. Amooti naye paati ya Ceasefire naye yalina mu paati ye kati ate anaabuuka mu paati ye agende mu ndala. Mwe kye muba mulinda mulinde ekintu kubanga omuzannyo Katolo Bwama ye yaguwandiika gudayirekitingibwa mwami Philip Luswata mwami Senkubuge. Tiimu ekyali yeyo kubwa yekka ye yavuddemu. Mwe temugamba nti Amooti yagenda ozannya kino oba ani. Gwe kye muba mumanya nti Katolo Bwama tugenda kumusanyusa. Tubadde tuzannya naye nze mbadde mukyala we eyasooka kati yawo laavu eyo tugenda giminsinga naddala nze. Tuzannye emizannyo mingi n'omukulu Katolo Bwama era nga Katolo Bwama waafiiridde tubadde tukwatagana nnyo nti bw'ayimirira wano n'azannya paati eno mbeera naye nga nze pata nawe ku stage bw'atuukidde mu kiseera emizannyo mingi. Ekituufu kyo kiri nti natandikira wano Wanko Kato era buli kyonna kyonna kyendi yakinfudde naye musuubiza yonna gy'ali nti sigenda kuddirira. Era yaŋŋamba nti nengeza siwandiika ne waaliba eyo gye twamuleka we naabeerawo najja kunsanga ankomyewo ansabule ankomyewo era nange nkakasa abantu nti nja kukola nga we yaŋŋamba.